Kalama TV koja mate emizimu gifuuse emizimu global owo kyali kugolanya ng'ate wavaayo omulala. Ebintu bino oluusi abantu bamuyita katemba naye nga ebintu bino gyebiri. Tugenda baleetera vidiyo, njagala mulabe vidiyo zino nga omuntu agaanye okuziikibwa ku kijja. Wali otegeddeko oba okimanyiiko nti omuntu asobola okugaana okumuziika ku kijja mwagala omuteeka ne muwalaza ne mubeera mumutwala emmoloka yonna neyeekuba ekikuba ne mubako accident, ebiraamo by'abafu mugezengako okubeera nga mubiwa respect. Ate bagamba omuntu teyeefiira. Kasooke tulabe vidiyo ziri mugiziike. Kati olwo tugenda muziika tuddawo. Kammengo gye badde basazeewo ate Kammengo Masuuliita. Kammengo si ku lw'e Masaka. Ku Masaka loodi ate Masuuliita. Gye twadde tugenda. Kale tumanyi gye tugenda. Batugamba nti ate eno. Ate ngeri baleeta mufu. Ani amuleeta? Lindako mbu. Agambye lindako. Agambye linda. Ate nga oli agambye nti libaleeta gondo. Bunawuliza omuntu omu munaamalako. Tugeyo engulu. Tugeyo engulu. Njagala weeberere. Musobola kutwala mufungo entana. Babalaze ekyo muziike nze naawe oli entana mugiziike babagambye mugiziike mujye muziike ekyo temukigamba mukole ekyo kati oba temukikola kati mutwale muziike. Ate nga oli agambye nti baleeta keesi kuziika. Lindako Ssaalongo okuziika okusaamu ekitooke. Eri bali mu kusaba baleeta mulamba ate gonga banoonya abo. Baleke bakkaanye. Oyo omusajja oyo. Ajja mutema ekitiiyo oli gwalwanyisa si yeye kati amanyi gabalinawo gamanyi. Olowooza essaawa eno yali mu kulwana akutema ekitiiyo n'akutta. Yamuleka agiziike bali oba bajja. Abagala okuddayo muli baddembe nammwe okuddala. Ajja eziikira. Bagambye eri bali mu kusaba ate baleeta simuule simu oba obiwa byonna biyiwe. Tukiddamu kikwata. Ayagala banne baganda Bamuleeta. Ate nga bamaze omusabira bamuleeta.
Olinya takisi yaffe n'otuleetera ensasa genosigala ng'oseka. Bayina yadde omusango ne bwe mugenda muloga terimukwata kuba talina musango sinabaawo. Kati yazika agenda kubeera wano. Bannaye bamaze ne bamuziika. Zai ngata musu sai Jaji menyaka wolinya atunula wayo omutwe gulu kulieno wego Wakunda no mvera nguteke ya zolumiro obuvera bw'olugu tosobola gikwata ng'oli waggulu osobola luto muna sokodde mu nsonda watugulabe nonadde mu nsonda eno sokodde wali kitezi nga tositudde
Mubikule tulabe. Mubikule tulabe. Ale mletee kumainja. Nalesa kibiti kau yangu hapo. Anya kulinga sana. Beti